Buli mukyala yali badde yeeyambulula afazali buli mwezi oba buli vanyuma lwa myezi esatu nabeera nga naba ku ddagala ly'okweyambulula kuba olw'ensonga ebintu bingi ebikyuka mu bakyala nga w'olaba tinno omukazi agenda mu nsonga ze n'embeera ya bulijjo ekyuka mu bakyala ogenda okomekereza ng'omusajja yali akwagala nga takyakwagala nga omusajja yali akuwa takyakuwa ng'omusajja eyali akusuuta takyakusuuta nga onoonya ensonga lwaki embeera yavaako muganda wange oba olina okweyambulula nga ggwe omuntu nga w'ogenda mu nsonga zammwe era naawe olina okubeera ng'onaaba eddagala okubeera ng'ozza embeera yonna bw'obeera nga owulira oyagala kweyambulula kubeera nga oganja ng'okuweebwa bakuwa wuliriza odi eno jene gwerako obumusomo guno gye gunaggwerako mukutandikira ddala manya n'eddoboozi bampita Dr. KANSIIWA the bedroom teacher muganda wange bwebanga olimpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bwebanga ekunyumidde nkusabe ojiwe ekigalo ebiseera ebisinga abantu bangi balowooza tinno omuntu ayina ebizibu yalina okweyambulula nedda naawe bw'obeera nga wadde obulamu bw'obulaba tinno buli bulungi enkya busobola okukyuka nga bw'okyuka mu nsonga zammwe so omukazi omufumbo yenna yali badde buli mwezi ng'avudde mu nsonga ezo n'anaabako ku kannabbogera ako n'anaabako ku keeyeeyaako ne kamweyerako ebikyamu n'anaabako ku kambula n'anaabako ne kututa ne tubisi tw'enjuki naye ggwe kankubuuzeeyo ddi lw'ova mu nsonga zo n'onaaba ku ddagala lino oba ddi lw'ogamba g'amazima nina okunaaba ku ddagala lino era ogenda okukomekereza nga embeera ekyukakyuka ng'omuntu yakuwa ssente yazikuwanga akwana yakuteekebwa kakati akimanyi nti nno kati ggwe oli mu ttiimu yakugulira mmere bakuwaza kugula mmere n'ennaku enkulu tolabye gye bayita gomasi takuguliddeyo ku lugoye lupya kati ggwe weesiba mu mbeera eno olina givaamu otya omukazi yenna buli wabeera nga ayagala okuganja funa omuloola ofune akasaana ofune tebidda ofune muzza bagenda ofune nabbogera ofune amata ofune akambula ofune n'omubisi gw'enjuki osooke weeyambululemukko lina eddagala lina ab'ennaku mukaaga ogambe guno omuloola okuva kati neeyerolako ebikyamu byonna ebyokubeera nga banzinira bwereere ebyokubeera nga siganja era kano kasaana nze nsaanidde okuweebwa nze nsaanidde okuganja era nze nsaanidde okwanjulwa mu bantu babba wange era nze nsaanidde okulaba ku ssente ze era njagala kasaanyiwo ebikyamu byonna era buno muzza bagenda guzze omukisa gwange guzze buli kimu ekyange era guzze n'emmeeme ya bba wange okubeera nga njagala nga tabuukabuuka era ono nabbugira njagala aneebugire oba neebugira omutima gwa bba wange gundi era kano kambula neeyambululako buli kikyamu magi nnimba ki ABCD nga w'obimanyi era ogambe gano mata nga bwe gata omwana nange wente bwe njagala gante mbeere nga ntukula ku dduniya ya Mukama mbeere nga neeyagala nga nze omuntu era bantamiire buyaga manya bantamiire bwenge omwenge omuganda nagwo guteeka mu katono ogambe bantamiire bwenge era bampoomerwenga mu bisi gwa njuki eddagala eryo lina ab'ennaku mukaaga w'osooke weeyambulule bw'oba n'okweyambulula muganda wange ogenda tuteekamu mutereeza nsonga oteekemu lusiitisiiti oteekemu mukisansangwa akayaayaana ofune enkomamawanga ofune namumuli yamulisiza ababamba ofune mugonzampiri ofune mavigaamukulu ofune akatakula akabbo k'abakyala muganda wange nakukateekemu oteekemu muganza byalo oba onfunye bulungi muganda wange n'akadaali okateekemu then eddagala lino nali ogenda ddi nabeeramu amata naye ddi ogenda ddi nabeeramu amata olinabiremu ettaka lya mukoka then oteekemu n'omubisi gw'enjuki ogambe tinno luno olusiitisiiti okuva kati njagala kuba nga nsiisiitirwanga omwana omuto nga ne muweebwa omutaddemu kuba olina okuweebwa
n'olufuno na lulu tekele muddala ne muganza byalo osokompuli ile mbirigu ogamire no rusete sicho okuva kati njagala kubanga nsisitirwa ng'omwana omuto era guno muganza byalo njagala kuba muganzi eri ba wange eri kibebi kyange ekyo ekinkumu okwekutula njagala mbere nga chinsiri wala busiri wazine mu sente mbere muganzi je kiri chimpe ku kathente nange ne yagale koko era kanokeyi yokanjagala kanjereko ebichamu byonna byonna era guno mukisansango ebirungi binkere kumachanga solo wo kumacha era mixa jinkere kumachanga solo wo kumacha era guno mutereza nsonga ntereza ensonga zenfuna yange okuganja okwagalibwa ABCD nga wobyagala ogambe guno muwebo okuva kati njagala kubanga mpebwa era luno lufuno okuva kati njagala kufuna bino na bino na bino na bino na bino na bino na bino obafunye bulungi ogenze kuddagala lyokuwumba wumba omukisa era ogatteko tino ugundo ogatteko kye gano mata nga wegata omwana nange wento wenjagala gante guno mubisi gwanjuki njagala kuwomera nga mubisi gwanjuki ono mukoka njagala nkukoleko buli kikyamu kyonna ekimbaddeko era okuva kati saagala kidde osokumpulirira embiri gw'omusajja agambe wawawa wala yotukole ogambe kano kadali njagala bawangu nkuba embaga ABCD goyongera ko buki bongezi naluli nawe nako mukago mpulirira embiri go atowe nakubwe eryokunyokeza tuyinza okumekereza gamazima kandi leke nalisomesa olulala nkujjukiza ntunda eddagala amazigechala nabagamba ntunda musammoza liseereza terekaliza liwomya n'okubugumya lirwanyisa endwadde za infections galantina ku bbiri oba ofunye enjawulo olinywera mu mata mugana wange ntunda eddagala lya muzina kyalo omusajja eyanyuma musaizi omusajja ayagala amaanyi g'ekisajja ozine kibayita okuzina nozina nozina ne bakuyita omuzinyi kabaka muganda wange eddagala eryo nditunda liba lya muzina kyalo liba olinywera wiikisi bbiri munaku bbiri oba ofunye enjawulo eddagala erigeza akabina muganda wange naawe n'opaapaaza eddagala eritereeza ebbeere eryagwa muganda wange eddagala ly'okuweebwa kugwa omukazi gwe bazinira obwerere oba kugwa omukazi nga talina mukisa gwakuweebwa eddagala liyita omwagalwa eyakukyawa n'akomawo munaku mukaaga eddagala muganda wange erya supaloko okulookinga omwagalwawo tuyina basenga abasika ebigaaga tuyina emisomo mingi gye tusomesa tuyina eddagala ly'okweyambulula tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akome atakomera mpeera mukama abampeere kye musinga okwagala weewaawo.